assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh abooluganda abalungi abali ku mukutu gwaffe guno ogwa lmk tr fram kansubire nti gye muli era muli bulungi nsaba allah subhanahu wataala atuwe obulamu obulungi ekitundu kyaffe eky'omusanvu ki kino kigobye bumale mbalamira okutya allah okumweraliikirira okumwegendereza n'okumwagala ate tunywerere ennyo ku mazima obwesigwa obuntu bulamu n'obugumiikiriza mu kitundu kyaffe kiri eky'omukaaga we kiggweredde nga mmaze okubalaga butya sawulo bwe yakola tawuba wamala okuba nti ekyoakikoze n'okufiirayo yafiirayo naye nkugamba nti njagala ekyo amaloboozi gali agagjiranga sawulo nga liletinge ne aya ya quran gye genda okkusomera aya za quran ziri ssatu zikusomere era nzikuvunulire nga nziriletinga ku doboozi eryo ate mukiseera kyekimu nkuweeyo nebyafayo ebirala ebigoberera awo insha allahu taala kakati kansooka kukuddiramu amaloboozi ago sawulo ge yawuliranga amaloboozi gaagambanga bwe gakisawulo buli lwagenda okwebaka oba buli lwateeka omutwe wansi ng'eddoboozi lijja nga limugamba wali olowooza nti watutta naye tulibalamu wabula ate ogenda mu maaso n'okutunyiiza ng'onoonya dawudi okumutta so nga twakugamba omuleke naye gwe n'osalawo otutte ffenna naye feenu tukutegeza tuli balamu tweyagala wobulagwe weddeko kati edoboozi eryo lyenjagala okulireetinga ne ai en olwekitibwa allah subhanahu wataaala yayogera ebigambo bye smatly nga abitegezaffe abatasobola kulaba kibeera eri banaffe abaaba batufuddeko gyebabalaze kubanga allah yatekawo embeera bbiri waliwo hayatuduniia obulamu buno nga tuli kumwaliriro gwensi buli omwalaba ku munne newabawo ne hayatul barzakhi nobulamu ngaoli ali mubulamu bulala ngaye agenze muttaka nga nammwe mulikubyammwe nga tewakyali communication naye kati allah tutegezako tugume tusobole okunywerera ku ekyo kyetuliko ayi eyo weeri esangibwa mu suratu ali umraan yessula ey'okusatu aya okuva ku a 1 9 nja kukutwalira ddala paka ku aya ey'ekikumie7ae171 kakati allah agamba bw' ati audu bilahi min ashaitaani rraim allah yayasanguza n'agamba nti wala taxsabanna alaiina kutilu fi sabili llahi amwaata endowooza tegeeza nebaggira era ne mugikkiriza endowooza egamba nti abo bonna abatrwabattibwa oba abattibwa mu kkubo lya allah gyetuyita gihaadi oba okulwana entalo zeddiini eyo endowooza efaanana bwetutegeza nebaggira nga mufuna endowooza egamba nti baafa si bafu bal ahyaaun wabulabo gyebali eyo balamu inda rabbihim yuruzaquun eri omulezi waabwe bali mu bagenda mumaaso n'okugabirirwa naye allah yayongerako mu aya eyecikumi mwensanvu nagamba nti farihina bima atahum llahu min fadulih basanyufu nnyo nebyo allah byabawa naye nga biri mubirungi bye naye agamba nti wayastabshiruna biladhina lam yalhaqu bihim min khalfihim era basanyukirako nabo abasigala eno kunsi abasigalayo emabe geno ku nsi abatannabakubatuukako naye nga bali kunkola bali gye bafiirako aaafunalayhm w yaanunokubeera nga tebafuna kutya kwonna era bakimanye nti bwe banatuuka eyo terikunakuwala nakamu naye yayongerako y e71 n'gamba nti yastabshiruuna binmatin minlah bali eyo essanyu libatta olwebyengera allah subhanahu wataala byabafkumulira wafadilin nebirungi wa ana allaha la yudiu ajira elmuminin tera mazima ddala allah subhanahu wataala tabuza mpeera yabakiriza bwowulira ebigambo ebyo cyovalawabatunyumiza nti emadina emadiina mukulongoosa kuno kwebalongoosa naye kyemabegako bajja ne baleta tractor neziyitaawo ngaerudda lwe uhudiawo naye ziba ziyitabw ezitiziyikuula batere bateekewo kyebagala okuteekawo bagenda okulaba nga trakta weyisa omusayi gufuuwabe f namaanyi bayanguwa mangu ne bazzaawo naye kigambibwa ntitrak yajja bweti neyitako ku mubiri ogwa hamza ibnu abdulmutalibi rad nu taata wanabbi omuto gwe bali bayita hamza mutabani wa bdumualibi hamuza oyo yattibwa mu lutalo lwe uhudi mu mwaka ogwokusatu olwaliwo mumwaka ogwokusatu mu mwezi ogwa shawaali gwegwekumi omwaka ogwokusatu ntegeeza okuva kukusenguka kw anabbi muhammad salahalwasalama olutalo oba luyita gazwat uhudi hamuza yatibwa omusajja ayitibwa washi mutabani wa harbi naye nga omusajja okumutta naye eri mukama we eyamusuubiza jubairi mutabani wa mutiimu namugamba nti gwegenda naye mu lutalo olwo njagala ononye hamuza yekka kasite omutta nebwo otaddamu kulwana omusajja naye eri yalaba nga agenda w kuwona obuddu nakiriza omulimu ogwo nakwata efumu lye nalitekako n'obutwa nagenda mu lutalo olwo nga yetagetiye ayagala hamuza yekka era ekyaliwo kyekino yamunoonya paka lweyamutta era olwamala muta olutaloyeteralwenyigiramu nakomawo nawona obuddu sajja bamwita washi mutabaniwa harbi kakati ebyo byaliwo mulutalo lwe uhudi nebabazika naye raba ecyajja bwotunulira aya erijenkusomedde walatasabanna alaina kutilu fi sabililahi amwata bal ayaun inda rabihim yurzaqun kakati ate mu mwaka ogwokutaano nga nabbi ali emadiina waliwo abasajja abaava eludda lw'e nagiraani abajja delegation nga bazze ewanabbi ababuulireko ku busiraamu salah al wasalam naye bweyamala okubanyonnyola ne batasiima era ne bamugamba ntiffe tetusiramuse wabula tulina bannaffe abasiramuka gyebali eyo tubadde tulowooza nti wandi bafuniddeyo abo basomesa quran bo bagende mumaaso nenzikiriza gyebamaze okukiriza nabbi yakiriza nakunganya bahuffath abaali bakwata quran eyo eyali emaze okukkako sigamba kuran yona kubangakuran yaa eka mubunu nayeeyo gebayina mubfubabab agendebambal nebagenda nabbi naabawereza nsanvu damba nebagenda naye bwebatuka eyo mumaaso nga so bano basazekakody okubatta nebabakolera ambus nebabatta okugjako omusajja omu yekka eyawona yasirikira awo mubafu nebalowooza nti naye bamusse naye bwebagenda musajja watunaduka nadde emadina ayina nebyeyakolaawo mumaaso awo naye byo ne besijja kubikuletera kakati abasajja bebamu ate abalala baddayo era nabbi sw nebamumatiza nebamuga nti owange waliyo abasiramu beeyo naye baweereza eyo abanaabasomesa quran bambi yali mwangu nnyo yali muntungaffe nga naye ayina ekiki ekyalowooza ate nga allah yaayagala kuleetawo kyakuyiga nabawo abasajja amakumi abiri teriweza ekyenda ne bagenda nabo bwebatuuka eyo mu maaso abasajja ne babakolera ambush ne basooka battako 18 kash aba2i baali basigaddeko emabega naye kakati baba bajja nga bagoberera bannaabwe basanga bamaze okubatta kati balibo baali bakyaliwo ne babaga nti otyo nmwe mukewanuweek bwokka wano oba owonye aganyi ogenda kuttibwa omu naagamba nti sijja kugwa mumikono gyabasajja abo kumpamba ye nawaganyala nebamutta onoomulala nagonda bwagonda nebamutwalanga omuwambe nebamutusa emakka kumba ayinayo emisango gyeyazza aayina beyattira abantu babwe muntalo ziri naye bamukwata nebamutire emakka awo nawe njagendawo kitono naye njagala ofuna ekyokuyiga mukino waliwo omusajja bali bamwita asimu asimu oyo yali yasaba allah namugaa nti ai allah nkusaba sikwatibwangako omuntu yenna nga akuwakanya nankwatako bwati era nange sagala mukwateko akati omusajja oyo yalimu abo abattibwa naye amawulire gatuka emakka nti banange aswimu yatidwa ate nga balibali bawera dda abana boli omusajja eyatibwa nga bagamba nti aswim oyo bwetulimukwatako anti yatta kitaffe tujja kunywera omwenge mukabakuli kana kabika akawompo ankemabega anakenkona tugenda kumujjako akawompoke akabakuli ako wakiri tukanyweremu omwenge kati webawulira nti yattiddwa nebagaa nti a kakubye nga tekuli kinyeebwa nebanguwako mangu nebatuka omusajja weyatti webamuttidde bagenda okutuukawo nga enumba oba enjuki twala kyoyagala nga zatandisedde omumukuuma nga zijjudde maiti ye bano abasajja balemesebwa okuba nti batuuka ku maiti webamala okulemesebwa bagatikatugende encya tujja kusanga nga zigenze katiakkebagenda bwe bati ekiro alla natonyesa enkuba naleta ekirenga kyamanyi jenuba eyo ngenda nga esenda maiti ya asimu yogayoga eyo muluwongo wansiallah yamanyi gyeyatwala maiti eyo bali bakera enkabakomewo basanga aswimu taliiwo ngamaiti ye yagenze dda kumbe allah yajikulukusiza nagisulaeyo muluwonko era kigambibwa timaitiya aswimu bajinonya noolwalero tebajikubangako kimunye lwaki allah ayanukula okusaba kwomudu we baganda bange allah tumusabe ayanukula yagamba nti iduuni astajibulakum mwemukereyo okusaba nze okwanukula kwange kulikumpi akatimnange wbityo bwebyali kati nabi saawasalama amawulire gamutukako emadina naye nga gano agataliiko nfuufu agajira mubbanga gano agokuttaka gano gabako enfuufu naye amawulire gajjanga gamugamba nti abasajja bo bona bewasindika babatta amawulire bweyagategera nabi awaam nayita banne nabaga nti banange nsabire ennyo ku bannaffe kubanga nga bwe nasindika en7anvu nge negattako nabiri babatta nabi wa naggulawo caputa nga buli ku macya ku swalati subuhi waba asaaza abasiraamu aleeta kunuutu n'kikolera ddala okumala ennaku 3 naye olunaku olwa3uolu1 aba ava bw'ati ewuwe agenda asaaza abasiraamu amawulire ne gamuggira nga eddoboozi limugamba nti mutugambira abewaffe nti eno ffe tuli bulungi tetuyina mutawaana gwonna tuli mukweyagala mukama waffe allah ali mukutukolako atubudaabuda na bwawulira amawulire ago w bweyagenda muswala abasiramu abaali naye balinda kunuutu teyagisoma kyava bagamba nti kyawedde nebwemulaba temuwulidde kuntu boeruunattugiwulidde a kyawedde amawulire ngafunye tebannaffe eri gyebagenda bategeza mukufa eyo nti aa bali bulungi wabula tubagambira abantu baabwe taatebafuna kutya kwonna beeri bali bulungi nabbiw naberanga unuyagmw bakadde bafe okuva edda bakunutu bagisoma nga kusala ti subuhi naye katinkulaga nti nabi yajireta okumala enaku asatu olwasatuma lumu teyagenda kubanga teyajireta kuba mawulire ali amaze okugafuna nti bali boli bulungi nekunutundozanawo ofunyewo ecyokuyiga kakati sm sawul ayitibwa tat oyo naye amaze okuba nti alugenze kakati dawuda sawulo mu lutalo wali lwe bagendamu okulwana ne goliyasi oba jalut oba giriyatu yaleka yagamba abalwanyi be bano nti yenna ananyamba mukutta goliyasi nŋenda kumufumbiza omwana wange kigambibwa nti era dawuda omwana oyo yamumufumbiza wer ono yali akyali muto naye era yalekawo ekigambo nti gwe ojja kubeera mukyala wa dawuda era dawuda yamuwasa kakati ebya sawulo nebibera nga bikomyawo sawulo ono ayitibwa talot layini ye mwana wattw efanana bweti amanyigeye toalt mutabani wa kaishu nga kaishu abera mwana wa afafyaru nga afyalu, azali azalibwa swaru nga ne swaru azalibwa tahwarithu nga ne tahwarithu azalibwa afyahu ngane afiyahu azalibwa anisu ne anisu azalibwa bunyamini mumujukire oli nga ngane buniyamini yali mutabani wa yaakubu ne yaakubu yali mutabani wa ishaka nga ne ishaka yali mutabani wa iburahimu nga ate iburahimu oyo ayogerwako yali mutabani wa tarukhu nga ne tarukhu oyo yali mutabani wa nahuru kakati no layini eyo negendera ddala nebwenkomaawo okutukira ddala ku adamu alaihi ssalamu kakati ebyo byebikwatagana ku sawulo era naye olugendo lwene luba era nga lukomyawo dawudi bamuteeka kunnamulondo yasooka kubeera kabaka bwewayitawo ebbanga nga awezezza emyaka 40 allahu subhanahu wataala naamugonomolako obwanabbi kyekiri allah subhanahu wataala kyatutegeeza mu suratu albaqara nga allah agamba nti wakatala dawuda jaluut dawudi abwatyo nabeera nga yatta omusajja ayitibwa goliyas bw'amala okumutta nga dawudi amaze okutta omusajja ayitibwa jalut allah agamba nti ate awowenyini wa ataahu llahu almulka allah kwekumuwa obwakabaka walhikmata namuwa n'obwanabbi waalamahu mima yasha'u namuyigiriza ebyo byyayagala okumuyigiriza naye allah yagamba nti walaula dafuu llahi nnasa badahum bibaadin naye senga tekwali allah kubeera nti ayambako abantu abamu kubanaabwe lafasadati el ardu ensi eno yandiyonoonese singa abamaanyi bokka bebaali babeeranga buli kiseera bebalinya banabwe kunfe ta oba nebawangula walakina llaha u fadilin ala lalamin allah ye yali mukontro yebirungi ebyo byawa abantu ebitonde bye katiochiraba muganda wange kakati chova olaba ye dauda ono naye layiniye efananabweti twagala tutegere edauda wafe ono dauda ye bwabalanya agamba nti nze edawuda cyoka nga ate ndi mutabani wa isha nga ne isha mutabani wa uwaidi nga ne uwaidi mutabani wa abir cyoka nga abir oyo kitawe amuzaala ye salumun nga ne salmuuni yalina kitawe nga ayitibwa nahshun nga nahshun oyo yali azalibwa omusajja ayitibwa uwainadibu nga uwainadibu yali mutabani wa iram nga iramu azalivwa hasrun nga hasrun mutabani wa faridu nga Faridu mutabani wa yahudha nga yahuda oyo mutabani wa yaqub ate yaakubu yali mutabani wa ishaka nga ishaka azalibwa na naneibrahimu azalibwa tarukhu ate nomunange tarukhu oyo yali azaliwa omusaja aitibwa nahuru nga nahuru mutavani mwatuwasaruku gasarugu mutabani wa rau ate nga rau azalibwa fariu nga azali wa abiru nga abiru mutabani wa shariu nga sharikhu mutabani wa arufakshadu yali mutabani wa samu. Samu, yali azali wa lameka nga azaliwa nga ngamauariku mtaani wa rsi li enoko nabbi ate nga idirisa yali mutabani wa yaridu nga yaridu ava mumusajja ayitibwa mahalailu nga mahalailu yeyali azalibwa kainanu nga kainan mutabani wa anushuanusu yeyali ava musiu u yali mutabani wa adamu tata webitonde byona oyo nno yemukuludaudadada oyo mwana watu yali musajja nga kaswiru mumpi azrakul ainaini nga amaaso ge gombi gabbulu era nga ayakayakana nnyo wano mukyenyi allah subhanahu wataala yakikola naddira namuwa obwakabaka okusoka ngaalina emyaka kuminesatu ate namuwa nobwanabbi nga awezeza emyaka amakumi an0 kyova olaba nti yedawuda allah subhanahu wataala yamugattira nadira obwanabbi nobwakabaka byonna nabigatta wamu bepa nabiwoomu kakati kyova olaba allah bweyawanga nabbi obwakabaka oba abadde kabaka allah yamuwanga bwanabbi naye nga mwamuwa obwanabbi ngaate tajja muwa bubaka nga obubaka abukolera mu bwakabaka uthumani bunu affani radiyallahu ya anhu yali amiru muminin naye ya ya na ya yali mukulembeze wabakiriza kubanga eyo tito yatandikirawo kumulembe gwa umaru natandika okuyitibwa muminin naye yamuddira mubigere yali uthumani bunu affan radh anhu uthumani bunu affan yagamba mubigambo byebya uthuman nagamba nti na ina allaha taala timazima ddala allah oyowawaggulu layazau bisultan ma la yazau bil quran nti asobola okuyita mu kabaka nagyawo ekintu oba kabaka asobola okuggyawo ekintu naye nga ate ne quran ekintu ekyo yakyogerako naye abantu nebakiremerako agamba nti kabaka asobola okugjawo ekintu nga yayogedde ate nga ne quruan yakyogera naye nga abantu bakitunulira ne batakireka eekiba nga kyakugaana nga allah yakibagano okkikola ne bakireka nga kabaka ayogedde kyokka nga kuran bagisoma naye ne batakikola ngenda kkuwa ekyokulabirako olwalero embeera eno yoka gyetulimu kale ono yesi kabaka naye mukulembeze kuba sulutani abera mukulembeze abantu bali baganyide ddala amateka ga allah nga bwogalaba temunywa mwenge temwenda nebirala byonna naye yasindise musajja we navayo nayogera naganti sagala kulaba baala yonaiul sagala kulaba kifo kyona agala kulaba kino kona naleteramu nebirala ngabikwatira dala nakunzikiriza naanti mizikitimamalla yalesibula sikalwadde nayitira mubasajja be ebabera nga bogera abantu bawulidde nebatula awaka ebirabo nebabidukamu ebivulu byona ebibade ykuoga alaraanaalbgazki maki nabaogera entakera naanaitide mubasajja beeyawa obuyinza bayogedde nemuwuliraaanaaaaimutule awaka mwatude aba neabagamba ebivulu mbiveeko mwabigala nebifo ebirala bingi kakati kyenkugambye uthumani bunu afani ye yakirengera naga nti ina allaha layazau besultani mala yazau bel quran allah subhanahu wataala ayitira mukabaka oba omukulembeze najjawo ekyo kyeyateka mu quran naye nga abantu bakizimula buzimuzi bannanga abooluganda bwetutewetutambula kakati mbasaba tujja kkomaawo olwaleero kati ate tujja kulaba ekitundu kyaffe mwana watto ekyomunaana insha allahu taala nsaba allah wekitibwa atuwa obulamu obulungi atukume nga tuli banywevu ku diini ye atuwa obuvumu n'obumalirivu era abooluganda nfundikira ekitundu kino nga mbagamba nti ebintu bina tubyenywerezeeko tubikwatira eddala sibiri byentera okukugamba kati ate kankuweyo ebirala okusobola okutambula obulungi tubere nga tubeera nekyebayita detemination ok determination ate ekirala confidenci nekyokusatu pasvernc nekyoku4a spplication kambi kuvunulire ekisooka ngambye determination okubeera omumalirivu confidence okwekiririzamu pasvernce okulemerako ne supplication okusaba enyo allah subhanahu wataala ebyo tubinyweze banange نسبح الله تويسم رمضان الله نعيد ان الله <سؤال> تعالى وصلي اللهم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته